Katonda mulungi nnyo atusobozesezza okusisinkana olunaku olwaleero. Mugenda kunsonyiwako omulundi guno ka video kaffe twamisinza okubeera nga tukateekayo ku lunaku olw'omukaaga, naye Mungu atusobozesezza okubeera nti tukateekayo olunaku olwaleero. Nkwaniriza ggwe akyagoberera bu video bwaffe buno obwa Ssenvula Tomorrow is Better. Bwe tugezaako okulaba engeri gye twejja mu bunnya tusobole okutereza embeera yaffe ey'obulamu. Nja kusooka okulamusa omusiraamu mwena w'oli nti salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange ab'enzikiriza endala, omukama mulungi ate nga zembeera ze. Olunaku olwaleero saagala nnyo okutwala kadde kawanvu kuba manyi obudde tulina butono. Bannayuganda ebyokukola tulina bingi, naye nga njagala osevingewo akadde olabe vidiyo eno olw'ekyo kye ngenda okusomesaamu. Tomanya kisobola okugasa. Amannya Kawalya Mansuru nga bulijjo, Ssenvula Tomorrow is Better. Ssenvula twagala kulaba ngeri gye tusenvula okuva mu mbeera ey'akanyigo oba embeera we tuli ku level yonna okugenda ku level eddako. Nga n'olwaleero ensonga gye njagala tutunuleko ensonga y'obugumiikiriza. Bannayuganda tugenda kukkiriza, baganda bange mwenna tugenda kukkiriza. Ekintu kye bayita obugumiikiriza kituleetedde nnyo obuzibu okubeera nga tetukirina mu mitima gyaffe. Abannayuganda we wano wokka w'osanga omuntu ng'atandika bizinensi omwaka olunaku olwaleero ng'ayagala bizinensi eyo enkeera ebeere ng'emuwadde amagoba. Kyokka nga ye kennyini bw'otuula wansi n'otunuulira abagagga abamwetolodde nga bamunyumiza ng'emyaka gye batutte okufuuka abagagga myaka mingi, naye nga bagumiikiriza ate ne balemera ku nsonga eyo gye baba balemeddeko. Muganda wange wonna w'oli tukitunuuliremu. Bw'obanga osobola okugumiikiriza, katugeze ku nkomerero. Example njagala nziremu njibawe luli nagibawa ku bulumi olwaleero kanjibawa olwaleero. Ekisooka, omuntu otuuka n'ofuna olubuto, omukyala afuna olubuto oba omwami ofunisa omukyala olubuto, n'omugumiikiriza n'abeera n'olubuto n'agumiikiriza n'amanya nti omwana ono okumuzaala nga ddala mutuufu bulungi n'okubeera n'olubuto emyezi 9, buli ekijja n'akiyitamu, ekimuluma ne kimuyitamu, omwana n'azaalibwa. Omwana bw'atuuka okuzaalibwa okulwa emyezi 9, omwana tatandikirawo kudduka. Asooka n'abeerawo nga talina yadde kyakola, akaba bukaabi buli kimu, n'atuuka ekiseera n'atuula, n'atuuka n'ateeka olubuto ku ttaka, n'atandika okwavula, n'amala n'atandika okusituka nga waagwa, ng'asituka waagwa, n'amala n'atengerera. Bw'amala okutengerera ate awo n'alyoka atandika ekigere ekisooka kyakubiri n'agenda ng'asimbula, ng'ebigere tubibala n'obbibala. Noga omwana wange okimanyi yatambudde ebigere 2, olwaleero yatambudde ebigere 3, naye nga tugumiikiriza omwana steps zino azayitamu okubeera ng'atuuka ku kyalina ofuuka ky'omuntu adduka n'emisinde asobola okwogera ekigambo ekirala kyonna, era n'okwogera kwennyini okulaba nga kujjamu steps. Obulamu nga bwe tulaba omwana omuto oyo bwe tumuzaala bwe bulamu bwe tutambuliramu. Obugumiikiriza bwe tukola ku mwana oyo bwe bugumiikiriza bwe twetaaga okukola. Bizinensi bw'ogitandika, bizinensi okufuna olubuto lwa bizinensi ekirowoozo ky'ofuna ekya bizinensi, n'omanya nti nina okugumiikiriza ekirowoozo kino nsooke ntuukire ddala mu kiseera ekituufu eky'okutandika bizinensi eno nga maze oseetinga byonna ebyetaagisa. Bw'omala n'ofuna ssente zino n'ozikwata n'ogenda n'oteeka mu bizinensi yo nti ntandise. Bizinensi bw'etandika ejja kusooka ebeere awo ng'etudde wamu ng'oluusi tetambula, ng'olaba terina kikyukako. Bwe neetuuka ekiseera etandika okubeera ng'etandika okulwana, weesikira bakasitoma, etandika okubeera ng'eyimuka nga bw'eddamu n'egwa, eyimuke ng'eddamu n'egwa, eyimuke ng'eddamu n'egwa, paka omulundi ate bwe kigenda okutuuka ekiseera efuna amaanyi agakitegeeza nga nawe kennyini omaze okutegeera lwaki ono agwa. Nga bw'otega omwana entebe n'ogamba omwana ono ayimuka bw'agwa kamutega kino kwaba atambulira asobole okutengerera. N'eri bizinensi otandise okuzuula gye kiremesa bizinensi yange, n'otandika ogitegeera, n'otandika ogiwombawomba, n'ogitereeza mu layini. Osegede kubanga n'abaana batandika asituka wakola ki bwagwa, ne bizinensi bweri esituka negwa, nesituka negwa, wabula gwe nga kyolina okusigala kulemerako na kunoonya ngeri ki gye nkola ki gye njiyimirizaawo. Bwetuuka nemala okuterera neyeetengerera, nimanya nti kati etandise okubeerawo, abantu bagitegedde, then ate n'otandika okupushinga okulaba nti kati emanyika, naawe services zo n'ozirongoosa. Omwana nga bw'abeera nti kati atuuse, omwana atandise okutambula, n'otandika omugamba tebatambula bwe batyo, n'otandika omugamba tebanywa bwe batyo, kwata bwoti ekikopo, olwatandise okwenywesa, buli kimu atandise okwekolera ssente ze, then n'omuweerera, okuweerera okw'omwana kw'omuweerera okusoma ye bizinensi engeri gy'ogiteekamu ssente ng'oyongeramu mu kintu ky'olaba nti kigenda kutambula. N'atuuka omwana ono akuze n'atikkirwa, ye bizinensi okubeera nti emaze okubeera successful, n'emala
omwana ono weso ongo mwana watikiro natandika okuwa amagoba eri natandika okubeera nti akola nga ate wakuletera ne business kwe kukula kwayo neberanga etandise okubeera nga ekuwa amagoba no savinga ate nolyoka otandikawo business endala nga n'omwana bwasobola okubanga akuwa ate nolabirira abato bano nabengeri gye bavaayo ng'obulamu bwaffe bwe butambula bwe bulamu obwa bulijjo ng'omwana bw'atambula nga akula bwe bulamu obwa bulijjo bwe tutambuliramu kabubeere bufumbo omusajja owasizza mukyalawo n'omukyala ofunye ebbaawo mumaze okusisinkana temugenda kutuuka kwemanya mu bwangu bitambulira mu steps ng'omuntu bw'ofuna embwa n'ogamba embwa eno njagala njiyigirize njitendeke etegeere kikyenjagala kiki kyesiyagala n'omuntu we musisinkana bwe muba mukuze temwemanyi bwe mutuuka musisinkanye omu ayina emyaka 2 omulala ayina emyaka 3 mutandika muyina okwemanya emyaka gye n'abiri n'abadde atya n'emyaka 3 abadde atya notandika buli omu okulaga munne kiriwo kyenjagala ng'omuntu bw'atendeka embwa natuka ekiseera nga ekimanyi nti awo sisitamawo bwe mba wakulya mmere nteeka wali emmere yange bagiteeka kweno sowaani n'omuntu bw'ojja omulaga nekitwala emyaka gisobola kubeera nga 5 nga buli omu agezaako kutegeera munne naye ensobi gye tukola nti munne oba wakamufuna n'otamugumiikiriza nako bw'akola ensobi neefuuka eki nze oyo musajja yantama oyo nze oyo omukyala yantama n'akutamira mu myezi 2 oba 3 y'ensobi gye tukola so nga bw'ogumiikiriza munno nga bw'oteeminga a dog it's the same way you're supposed to tame your fellow partner n'ogamba nti ono partner wange mufunye musiimye mwagadde jukira oba musiimye lwandabika ye naye nga tutegedde embeera ze kati embeera ze otandika ozimanya ebyo byotamwagalamu n'obyejjiramu byomwagalamu n'obimuteekamu ne musobola okuwangala nga muli mwenna ekintu kye bayita obugumiikiriza kiyamba mu bintu bingi ne mu society mwe tuwangalira abatalina bugumiikiriza y'ensonga lwaki bakwata abaana mufu ky'okugumiikiriza omwana atuuke mu age egamba nti awo nsobola okumuwasa wabula ye aba ayagala amwanguyire essaawa eyalaba nga kyekibaleetera okubeera bamulya buto lwa nsonga obugumiikiriza bwakola ki bwabula bwe tuba twagala okulongosa mu society mwe tuwangalira naffe kennyini okukyukako mu mbeera zaffe n'empisa okutubeeramu tulina okubeera abagumiikiriza bw'ogenda ku mukolo nga toli mugumiikiriza ne tuuka ku ssaawa y'okugabula ne bagamba kakati tugenda kutandikira ku sayidi eno tudde eri abataliri bugumiikiriza mubalabe ku mikolo era ava eri najja asimba kulayini n'abuuka bano bona najja ate ne bwatugende kulayini n'ayisa n'adda maaso afune mangu emmere bw'olowooza abali ku mukolo bakutunuulira batya kitegeeza bw'otaba na mugumiikiriza n'empisa ziseewuuka bw'otaba na bugumiikiriza n'emikwano gikukyawa kuba mikwano gyo tosobola kubagumiikiriza olw'embeera zaabwe wiikendi twogedde ku kyabugumiikiriza baganda bange njagala okubasaba tuteeke obugumiikiriza mu mitima gyaffe mu buli kyokola n'embeera ne bwekunyiga etya nolaba nga waliwo bypass esobola okutuusa ku kyoyagala amangu ennyo nkubuulira muganda wange kola ekintu kimu beera mugumiikiriza mu mbeera yonna gy'obeera osanze era kyenjagala n'okubakuutira ekirala kuba mbadde njagala kijjukira kyovulaba nga ntunudde wano nti tuterekeraawo olw'okuba twagala emyangu okubeera taken up n'akantu oze mangu nnyo n'olaba omusajja ng'alina kyafunye mangu nnyo oba omukwano gw'abadde mwavu n'afuna mangu emmotoka n'obeera taken up n'ekintu ekyo kyaba afunye mu kaseera akamangu ennyo nti oli taken up n'ogamba bannaye nange nkoze nti ofuna emmotoka ogenda kubba muganda wange sooka otuule wansi onoonye amakubo amatuufu g'osobola okufuniramu emmotoka eyo ye gy'afunye bwe kuba kukola okole bwe kuba kupanga bizinesi ey'engeri gy'ogitandika ogumiikirize mu steps ziri ze nkugambye otuuke ku ekyo ky'olabye mukwano gwo gw'okyegombako naye nga tokozesezza mu bwangu obw'ekitalo bwe kiba kikujjidde mu bwangu okuba kusaasira kwa Katonda bwe kiba kiganye ng'okigumiikirizaako kituuka akaseera ne kituuka olwaleero twogedde ku bugumiikiriza nyinza okuba nina byesoogedde ku kye bayita obugumiikiriza naye gwe muganda wange otegedde nti obugumiikiriza nsonga nkulu amanya kyali Kawalya Mansur tuli ku Sembula Tomorrow is Better genda ku page yaffe eya Sembula Tomorrow is Better olaikinge page eyo ofollowinge musharinge bu video buno atakamanyi akeetaaga ajja kasanga ku page eyo kabeere nga katambula mwebale nnyo mwebalire ddala for God and my country twagala nnyo nyaffe Uganda tugikulaakulanye nga tulwana okusembula okuva we tuli okugenda ku mutendero oguddako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Twekumire ku Mukama Katonda. Mwebale nnyo mwebalire ddala.